وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yeah.
Jezange Oetsiwa Tatikio Eomola Nama Missemogere Sansemokuro Mamba Namasore Zane Nangi Kuru Kondi Mama never gave home rooms. I don't know what to do. I'm
Ali Basso.
Baba femu inaba nangi kusanisho kubaraba. Mweba ni kuja. Nemu kilise. Mutongo le nyongiro kweba za mama naba gerika. Akaraka mama kutangamba. Mama namulabije. Namba le maweka ni ikirira. Uwami kuwatani soti ya nani tila itilamu. Mweba zi. Abana manu. Bonanbibasa na yatibanu kamibase walira balana nabibaso banyuma tulina musiyo yabayimbi abayimbi mulino okwirwanako mulongo sesi ya muntu kwesi ya mwe omuntu ajana ajonu na muntu nyiga agereride a feriga moye tubanyirwa mu tebirimbi sambye no gimukindi mwagalo kulaka Naliko kutelevision yomu ngandaba sawa sajja yali mulubi ninga mumulete daba seru bamwemura bazindama iranga yikura sawa sajja bamusitu dewo ninga muganda ngo abana abuteresa bibani jagane baso mwana wa mama wangu yulima achali mtu isijali abayimbi Yeroza chukuraga misabi kwe kuimba Na ye Rebe ni saba ntu wabali wanuku na Nize mwanyo konsasi anga Mbade anika anzo utamanyanti nzendi Kukumungu kwa kadi Neze vampa vazi mpa Nipaka menafudeo nipaka nipote mwani kimuchituchi na mze Ismaili Mutawani wa Ibrahimu, Ibrahimu ya zada akani Kakati mwende ya sada akwani Tuizo kwa tunu wanungana ama mfu mawemuli Na hengu msaji onkulu na gaba chabatu kuna ama kuzeji Mbasuni yetu na wena kwecho Yate nomalizo kukusa unorumibi walero Elano sigara kuchari na kwenye gira Njagara ndiwa ze mwendaba nangi na ishe mtukosi Rema ni mko barabara bantu betu ayise mukuru sija kusiba mtu sazi mtu sazi mtabani mwangi misa atiwa nukwepridenga abateka kumani ni mwendanga mwendanga baroza nati maitiza ala chika mwizili yao problem te mwapa mkisa kutumura mbantu wetu genda kuita invitation kuziwa bani ni mtu letela klasi ya bantu abantu kila wachitawe ni wasega baba Sajo, tebanda bakunywe na kumanya bita da kula. Ero mnumuni nyanga betwaje, ena bingo mtauni. Mtu koze bubi nyo kumukoro wa febu no, tetwate era. Saga na bali batetwali balisi. No mukoro kuli muli choroza chona. Kuli muli twali bade mwaka janja kona kosuira. Na ye krasi ya bantu kwa nani baba anuwira likilio kumina panado Kalani katubariki Tetu ina chambapo lila Masafu gombia Awa testesi muzikilisi Kwezi zenye unangu Kwezo lindo Uwe kwa gara uruma nangu deka Kwa nichi kumeza mkolo kusura kwa Kwa ema wataka nyaji ye waki kala mwezizi kitali mwonya mwonya echo uchimala unogo ukoze nyo abana mwona babili abasatu yere mwoyi kiku mwana kuwa bantuwa kuwa gara abayi ukamabili kuwa te mwe aha nene mayasirise mpaka nguruwari wana yungira lero situmayi Surema tukweba za weba ni mtatu shwaza Elache mkama tulemo ufumbo Tiba mkole ya kusocho midia Ufumbo tiba mkole ya mauli le Mwakate kusimu kwa mauli le Kupache wanyo kutecha amani Yimini na mko uongeru kura Oyo msaki afini keka kwa wani Oyo Ikilisa mwari
Agafa ina bingo, tiyo wali lomu tongole, aboruganda,
abakona abimikwano tumazi okugaba Rema na Makula na tumugabira Hamza Semenya Doctor. Mutongole mucharawe tukutegeza Semenya Mungu tutumtogere ko kubirija ne wakubade achogera kusiyakireta tukutegeza atiwe mbamukede cha nogati ono mwara mfude ko kumusika fo kujja nga gochi twagaliza ne tukugamba tukwadere hema yena yena nogora muswagala kuwanyu na wanu Rehema asepiti kapia akatamu akapia nomugole bwatu kaunira muliroki oliro mubiremeriye tokwikwasa Semenya mukyala wuyo tusaba Allah batere baraka mufungo wamwe ekimukubitulese wano kubagala okuba tuli mu semina twagala kubalaga kyalina omwana omuwala oba ow'obulenzi namwe abaana ab'obuwala oba ab'obulenzi mutegeere nti omukazi bamuwasa bati nga Semenya bwazze n'abasalema emusiraamu tugamba nti fankiruhunna biidini ahlihinna omukyala muwase ng'abafamiry bamaze okumuwa si byakulonda kkubo era abawala mujagala mulekeraawo enkola ey'okubalonda ekkubo olina agenda n'agula obusepiti n'akuteeka awawe n'atandika okulowoozesa nti oli mukyala we omukyala bawasa muwase n'omwami omuwala bawasa muwase n'omwami awasa buwasa njagala mulekemu enkola mu ddiini zonna teriyo oba ya kalica ya buwangwa mwe munambuulira fe mu ddiini bakugamba olina okuzaala omwana mu mukazi nga babawuuliye n'obukatuliki bwe bugamba n'obukulisitaayo bwe bugamba ebeera kuwasa banne bagenda mu mpeta fe ne tugenda mu kuwoowa ekyo bwe kityo mwe abawala n'abalenzi abawala okusingira ddala omusajja takulondanga ekkubo n'akuzaalako abaana ne bwali bakuzadde mubalongo nga tageeze kuwoowa takuwasiza mu mpasa ya ddiini oyo aba mukwano gwo nga mwalabaganako taba mwami wo era yenna yagala okukwasa omukazi ow'engeri eyo waddembe ne bw'oba omusanze mu maka g'oyo alowooza nti mukyala we genda omuggyeyo omutwalo omwewasiza bingi bannange njagala nkuliseeyo okusooka nebaze senga oba waali abaana gye bajja ne bakyala ab'engeri abo senga watuweesa ekitiibwa woli watuweesa ekitiibwa bakwagalana bakwagalana mbeebaza newakubadde ze sinnabalaba temwalabye ekirumira mukodomu wange yeeyaze n'andaba ne mumulaba naye sijja kubeera ngaawo bayimbirira omanyawo bye bakwagalana bakwagalana mubeeko ne waaka gye mulaga naye bakwagalana batalina waaka tujjagenda tubajja mu kintu mpola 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 nkyaliwo ntudde mbalinze inshaallah nabe waaka yammwe mwebale kuyimirira ne mukodomi wange Dokita Semenya mwebale kubeera naye ebigambo byali bingi bingi ne babayisaamu amaaso naye mbagantiola ba pulezidenti wa eggwanga gwe bayisaamu amaaso ne bamunywese omusokoto gw'enjaga ne bamuteeka ku muwala fulufiga ng'amukutta ati ng'amuwasizza bannange yupito mubeere siriyasi fenna tuli baana fenna tulina abaana tuli bazadde nze ebyange ebyo nze ebikakonge kakukuba neekonako toyinza kumalako nange enkulayirira kubakati nebwe tubakugambye nti luseemu olutalo kati otandikirawa olinayo ekifuma ekika kyogenda okunvuma kyotanvuma luli kati ekyo kifo era baga nti onaagudde eddalo ebyo byaggwa olwaleero lwe tukiggadde era wabaagamba tukiggale anaaba tukoze bulungi Rema
ensino yuna mwabantu abasi ku mukoro tiwabayimba aliko gobo mukosi kubanga abakozi bamuli bakozi wallahi olwaleero emmere bagisirisiza nzevuta wakanga mbaga abatale mulabe ku tpa nini mbasanzeyo ngiro balagira abantu dda ero mukoro mutandise okulagira waka kale mukireke ekyogwaliro kabasirize baleme kukora mirimu banatandikirawo enca naye gwerimanga gwani cnn muli wamwonna aljazira bonna gwotadde nseero ku bunkenge ise mukono maaso ja ndaki rabilalamina mukama mwebaze emimbaga yeetagamu akaana akakajanjako omufululizo webabeera abalongo onobwokoze kinene nnyo naye beetagamu akaana akataliko okulindiikiriza twagala okulaba mu kibuga ng'olinaago batadde omuggo mugongo wena otambula totambula inshaallah eminyanya mu kibuga mwegiri abantu banaatambula n'emiguwa ne bakola ki ale kati eyo oda from above okimanyi nti ndyomu kuba abaafuko kati eyo oda from above kyokoze kisaaki neyanzisa uli alhamdulillah sibu neyanzisa neyanzige allah akumalire ebyetaagubyo towanga atuuza inginiya yusuf bazanya nengo aya yusuf bazanya nengo mungu akumalire ebyetaagu ya rab nize buyinzi kigambo kyo dalirakale mukubuli kubumbuli gyebasimbaga enyinga baleeta sente ku mukolo kyogwo era okujja kuguno ogwaleero olunambadde ebisika ebina naye ataafukamira n'okubimba makutu saalongo looya wa hamza allah alhamdulillah bakulinda nomulina akasente sibu neyanziza neyanzige alhamdulillah amanya muhammadi omugaga womukonteina nabino mubikwa muhammadi naye mwabali eyo aja tisagala mubale amaaso temutunulanyeno siri kukumbuza amanya mubirubashiri musukulu wa sekalala omusawo w'ebisolo inshaallah mbulamukaza basobole okulaba omukolo guno ekyo nikyeasaala abaana abali mukamabere gabendiga wekiso wetuba kati nze mwanyoko nakola statement yeki neyuya ensi yonna etali uganda yuga si yonna neyuga embeera yakadda mu nsi gemusisi yagwa mu nsi ewiikisi bbiri naye mulekera uganda sente zibuze kubanga mugambe sente zibuze nga mbadde mugula embiizi ezo simanya data gwe mutadde ku zimu wakalabe akamuza atakali mbadde sinakalaba saalabeko nadata kanteekeko nti era ak emitwalo esatu ezo singa mwazindetera nenzirya nze kawonawo wamwe mwali badde mukozi omuli munene so nzikirize tetwagala nnyo maama n'abagereka atwadde obudde bunene sikirabanga kukonze mubyafaayo saagala kubanyuma maama kyensaba kati nsaba kusabya ekisaakaate batukolereyo ekyabawala abo abatali bano bano abasoba bano abamaliriza okusoma bakampasa thadia fothia beetaaga mu kisaakaate bafutuka eyo nga bonnabaziblai tebamanyi amaaso gazi badda tebamanyi kiwot next nina genda badde ku sande ku graduation abawala mukaaga bona nibabuuza nti okusoma kuwende kyekiddako job wot next job bonna nga amagezi gabali mu jobu ne batamanya nti jobu ekusangayo mu bufumbo mukole decision mu abawala matonatuuka kubirekera allah ongandi nze yenna allah gwansuulako nze bwegenda naye awantu awo wazibu olwaleero mubasinza okugagawala be batunda gomasi ku kyasa kyaleema ne sebunya mubasinza okugagawala be saluni ezikola enviiri abasinza okufuna sente abakola makeup abakazi nga bekoledde mundabirwamu olwaleero kibadde kinene nnyo
so tugamba mama nti abana bano bakole decision kufumbirwa galebe ayabala abatajja kudda musaluni je bakolera makeup nakati auyanfera makeup wabiri expired ninga yera bidete ayingi de 30 years kanafumbirwa yeye bidi kati ya expired Make up things of Mirapur, Susuania, Sakuneta, Logan, Mirapur. So, the name of Mirapur, Chamaranda, Chikatan, no gaida. They know you are no moon to, but it's a Jamaica. But they do why you make up like that, you must see up your bar, you must see up your bar. Come on, you say. But say, is Ambiawa, if you are. Jonaku omuntu lwazi yana talina chakose chinyisa katonda sitani eteka enjala zayo mnyindo nefulika n'omutwe kandi n'olwaleero ng'owala babiri batabani bandi bano nabo bagenda kuddayo ng'ensingo bazikiise tebafunyire mukamulali naye omusajja omuteeketeeke ngansi tunakuwalima kamula linunga waji ate mazo kumeka ate nume rema na makula wukupa lorua lumi mchalani kitana kala kili ambiye kwa finate tuliba ambiye tuwa karobu domutu ya mara msobe waki mba mbite taite yu odi mchalani mchala doktor mbanyabu mchalani yoni mchala doktor mchala doktor rema kwa mchala doktor from today wukupa lorua lero Mbaka mungu wali ya karo kusa. Mwiko merelo, tofutu kama dokita wali koye na hii katogiro chaku nganya. Tukugamba, nti respecte mwami uo chechoka. Mwami asobia. Niye wala asobeza kwa majira mutima anti asobeza. Nonya enge joge lopeto ndeli balu. Oulidi. Omanyo woti, obamu watu, kapapula, oba whatsappu, obwe, na yo mtu chiwaji, ate tonda musi, obero chakukuna maria, so mtegezi, mjo mwami, yaba mwami wo, oba fana na atia, oba kufana na otia, obe seto inezi singezo mwami, oboni na kitabe singe yo mwami, na ye mtegeza, togeenda kumara ko, ngatuma nchitiwa cha mwami wo, era semunyaja kujangeti muko, biganye neba nete kuswaza na abantu baliko nana abatali bolwaliyo abantu balibate kawisi goza we zike kwake jambia balwali ne mundu yebe muli bate masasi de tujabali kira katonda ate tuga babu tupaka mubali kira katonda mumanje tutegeza salamu alaykum wa rahmatullahi